Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe. Twebaza Mukama n'olwa wiiki eno empya Katonda gy'atuwadde nga tukyali balamu. Tukimwebaliza ate nammwe mikwano gyaffe abalimedde ku nsonga emyezi gyetoolodde okuva mu mwezi gwa kusatu tuli ku nsonga ya last chance. Guguno mwezi tuli mu gwa munaana tugamba Mukama bwennyonyi nnyini ddala omukisa. Top fani baffe bamugagga Vincent ata Viola, may God richly bless you. Kubeera nti buli kiseera mubeerawo, buli kiseera ne mugabana obubaka obwo. Kale tusaba Katonda abakole bulungi. Last chance, yes, tukyali kuba Pentecost. Simanyi lwaki babaddeko ebyokuyiga bingi. Babaddeko ebifumbekedde mu bo tebaviikikako, buli wokwata waleenya. So ensonga lwaki aba Pentecost tubaluddeko. Ate era oba oli awo tugenda kwerekereza beerekereze, kubanga be bakyasinza osambagala okusinga amadiini gonna ge twali twogeddeko. Twali tetukisuubira nti munaavaamu omwasi ogwenkanidde awo, naye ate era tetwagala bazingira wamu, kubanga eriyo abasiima, eriyo abeebaza, eriyo abakoleddwamu omulimu, eriyo abeeteeseteese okubaako bye bakyusa, nga nabo baabikwata bukwasi kubanga basanga bye bikolebwa. So tetwagala basiba mu ttulimu nti mwenna mubadde mu kuyomba. Beebaza babaddeyo abasiima, eriyo abaddemu abantu nga bakola obweyamo nti bagenda ku revivinga, bagenda kubaako bye bakyusa, bagenda kuba. Kale twagala okubeebaza Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Abakirabye nti muwaliyo akalungi akavudde mu COVID, twebaza nnyo Mukama ayinza okujja ekintu ekirungi mu kibi. Amazima go gali nti bino kizudde mu bulamu, waliwo ebintu byotasobola kutegeera ku lunaku lwe babyogera, naye baba wayise ebbanga otegeera. So oli waddembe obutabitegeera, kyokka te n'abitegedde, era naawe osigala oli waddembe eryo okuba nti gwe obitegeereddewo. Twayogedde ku mateeka. Emu ku nsonga enkulu ze twasimbye ku mateeka kwe kuba nti amateeka n'ekisa tebirya ku mmeeza emu. Ekimu bwe kisembera kinnaakyo kirina kuvaawo. Era bwe bityo kyovudde olaba nti tebaakwata amateeka na kisa ne babiwa Musa, newankubadde okukwata amateeka n'ekisa ne babiwa Yesu. Buli kimu baakiwa omubaka waakyo, era buli kimu ne bakiwa piriyodi yaakyo, dispensation yaakyo. Bwe yaggwako ne kisegulira kinnaakyo. So gwe bw'okiraba nga bw'obisoma olaba bitula ku mmeeza emu, naawe ebeera ndabayo. Era tetuyinza kukanika mutwe gwa muntu yenna. Naye kye tukola kwe kusomayo mu Bayibuli ne tukulaga Bayibuli kyennyonnyola. Oli waddembe ogugubira gwe ku kyewamanya bwe kyali bwe kiriba tekirikyuka, era tewali musawo agenda kukuba mpiso ekutereeza. Osigala bw'okiraba, eddembe liba liryo. N'olwekyo bwe twatunuulidde amateeka, bannyinigo nze we nalokokera nga mmanyi amateeka gaba Seventh Day, naye twagala okutunula ku paati eno nga mmanyi nti ekisa kye kyabalokole. So n'ekisa twagambye nakyo tukikyalire, nakyo tukitunuulire, kubanga nakyo kirimu abakinaanuula ne bakiteekamu ebirumira, ne bakiteekamu ebintu bye kitakola, ng'oli okugamba mbu ekisa kyakusiibira, ng'omuntu okugamba mbu ekisa kyakwenenya. Munaateraga nti ekisa kyabeebatiriza. Olw'okuba muli mu kisa temukyetaaga kubatizibwa. Olw'okuba muli mu kisa ndowooza n'emmere bajja gibaliira kubanga muli mu kisa. Nga Yesu yabaliira
nga atoba yabasiibira yabakolera byonna. So buli kintu kyonna kyetaagisaamu balance. Every extreme is evil. Mubuulizi awandika n'agamba never be too spiritual, kyokka ate era never be too wicked. So mikwano tubaniriza mu crusade y'olwaleero. Evangelist Gerard Mukuye waali katumwanirize tubuuzeeko ate tugende maaso. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale nnyo kutwagala, mwebale nnyo okugoberera njiri. Enjiri efaananamu obulala gye tuyita enjiri oyo ey'okweŋŋanga, daring. Ebbanga gye tumaze nga tubuulira last chance, nyina kyenzudde. Oba mwagala oba temwagala, abantu bangi abagenda okwerongoosa n'okukyusa enkola, ate abalala bali mu kwekolamu kakuunu nga beekubira amasimu banywerere bye baawandiika babinyweze, bizinesi egenda. Kakati era nga yeekiika ne ku Intelligence Council nga ekwatagana eky'ebyeddiini byonna tugenda kubeeramu nga mu Isirayiri balinamu be bayita religious Jews ne non-religious Jews. Non-religious Jews balwana bulwanyi, bo tobabuulira sitole mbw ate biki, ate y'omu kipuru, ate mikolo ki. Mwebali gurupu nga bo Bayudaaya bategeera ekintu eki, naye ne wabeerawo ne ba religious Jews, bo ba mikolo. Oyinza okutta omwana we bw'aba abadde alina omukolo gwakola, akalala bakatema twa nagaya, najjukira ate Katonda we n'anywera n'omuswanyula omugongo be twa asaba. Abo be bali religious Jews, bakeera ku Wailing Wall, basiibawo, basulawo nga bambadde black, nga balisaitinga endagaano enkadde. Abo be bali religious Jews. Naffe tugenda kufunamu gurupu y'aba religious born again Christians. Tufunemu ne abaleeta abeeyongerayo spiritual led born again Christians, those who stick to the Bible. Ndooza bano tujja bayita n'ababibiriko nga bakwata lunyiriri ku lunyiriri baddamu ne beetegereza Bayibuli. Okay, tuzze twogera ebintu bingi nnyo, ne twogera ku mateeka nti amateeka weegali, era ebibuuzo bingi bye mwabuuzizza ne mugamba kyotegeeza tewali mateeka, ate nga twakulaze bannyinigo 15. Twagambye amateeka galina bannyinigo 15. Olw'okuba weebali weegali, amateeka weegali. Ekigabeezaawo be kubeerawo kw'abannyinigo. Kubeerawo kw'abannyinigo mu Timoseewo ekisooka layini ey'okutaano mpaka ku y'ekkumi. Boogera bannyinigo 15 nga mwe muli abasiyazi, nga mwe muli abasiba abakitaabwe, abatta bakitaabwe, abatta bannyaabwe, abenzi, abanyaga abantu, mwenna kati bwagaana ebiringa ebyo
abasezi mwenna byonna biringa ebyo kubanga so omufono n'amulya mwenna abawa obutwa mwenna bwagana ebiringa ebyo onoonyayo kirasi zaabyo ezibisaasaanya abesiba essanja mwenna bigendera omwo amateeka weegali naye twasomye era musumba lubajjukize mu Baluumi 8:1-2 tebaliko musango. Baluumi 8 asoma 2-3 Baluumi 8 oba ne bwova ku lusooka. Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because through Christ Jesus the law of the Spirit of life set me free from the law of sin and death. Waliwo law of the Spirit of life esumulula omuntu kuteeka eddala the law of sin and death. Of sin and death. Eryo Pawulo lyayogerako nti mpulirayo munda yange etteeka eddala eriwakana na lino. Soma. For what the law was powerless to do, in that it was weakened by the sinful nature, God did by sending his own Son in the likeness of sinful man to be a sin offering, as he condemned sin in sinful man, in order that the righteous requirements of the law might be fully met in us, who do live according to the sinful, who do not live according to the sinful nature, but according to the Spirit. Agambye, because it was weak, the law could not afford us, because it was weak. Yes, it could not afford to manage the sinful nature. Era nature ezo musumba nature bbiri ziri mu muntu olwaleero ziri mu mulokole. Nature gye bayita sinful nature y'ey'obuzaaliranwa ey'ekigo kya Adamu. Eyo temanyi mateeka, tefugibwa mateeka, ekwata amateeka negazingazinga bweti, etunula awanyooka ensowera n'emanya nti nsowera ekigizinyoosa ebeera ntikkulo ey'omugugu gwe baatikkuliddewo, n'emanya nti nsowera. Bw'emala okukimanya ate n'etunulawo yeetegereze obunene bw'omugugu. Kati sinful nature buli we bagigamba toyendanga ng'enoonyereza bw'oyenda kiba kitya? Benda batya. Buli bagigamba tobbanga ng'enoonya bwe babba. Egattako condition. Tobbanga nga bakulaba. Egenda egattako obuntu. Bwe baba bakulaba akwatirwa mu kituli yaba omubbi. Bwe batakutte olwo mbutaba mubbi. Kati then tufuna nature endala gye bayita the nature of the Spirit of God. Boddayo mu Bagalatiya essula ey'okutaano okuva ku lunyiriri lw'e15 aleeta nature of the Spirit of God, kyava atuwa omwoyo ayingire mu ffe. Omwoyo alina obusobozi introducinga nature empya erina okugumiikiriza, erina self control, eyo erina obusobozi okufuga eri nature. Mateeka gafugiranga bweru, googera gava bweru. Katonda n'alaba nga kino ekyogera nga kiva bweru kiremereddwa ekiri munda, n'introducing ekigenda okufugira munda. Omwoyo bw'ajja n'ayingira munda akontrolinga, afufugaza, asuppressinga sinful nature. Era kyavudde agamba ti bwe tubeera n'omwoyo n'aleeta nature ye gy'ayolesezza eri mu kibala ky'omwoyo omutukuvu, waggulu w'ekyo teri mateeka. Tewaba mateeka. Tewaba. Okay, tweyanziza musumba. Kakati kitegeeza amateeka twagakwata. Muntu yenna takuubisa nti bitambulira awamu, tebikikolangako nga bwe twabyawula biri ku lusozi lulala
na bino lulala ne tubyawula biri biyitira mu maama mulala Saala bino biyitira mu Agali bafumbako awamu nga tebannazaala naye we baazaala tebafumba wamu tekyasoboka biri mu ndagaano ndala na bino mu ndala biri byajja na nabbi mulala na bino byajja ne Yesu ekisa n'amazima tebibeerako wamu lunaku n'olumu bwe luti. Therefore bino ekisa kirina kuba na bakasitoma baakyo n'amateeka galina kuba na bakasitoma baako. Muyina kulondako leero okubeera tetuba wamu kubanga waliwo abamu ajja okugamba kakati bwemba kale ng'amateeka 10 gakwata. I know there are some complacent women togasobola gulyo kozemo ogakwata ati waliwo yagambye kati bwengezaako mba nyonoonye ogakwata gagezeeko. olaba Petero bo bakutte kalamu ne bagamba byalema bajjajjaabo ne bibalema bo ne bagamba tosiba mugugu muzito kugusibira bannaggwanga. Ate n'agamba teri aliweebwa butuukirivu mugo kyokka jjukira Bagalatiya 5:4 yagambye ng'ogudde okuva mu kisa teri aliweebwa butuukirivu. Kaakati dangers zeesino mulina amasomo ge mutalaba mu dangers naye dangers z'okusomesa amateeka oba ogeesibako 1 oba ogudde oba okwerowooza nti ogasobola ogakwata oba okwerowooza bwerowooza oba ogudde backslidden Christian okuva mu kisa. It is automatic Bible pastor bw'ogwa bw'oti n'ova mu kisa ogwa mu mikono gyago. Lwaki? Bw'obeera mu kisa ekisa kikuwa self control n'otayenda. Bw'oyenda etteeka ly'obutayendanga nga likukwata. Tewaba kyawandiikibwa kirala kigenda kuyamba okuggyako ekigamba toyendanga. Denje ey'okubiri eriwo. Denje ey'okubiri tibwogakwata gonna oyina okugakwata mu Yakobo n'okkomola n'okkola ki na buli kintu kyonna. Therefore mubikwata ebyo mubyegendereze okusomesa amateeka. Bayibuli yegambye gakuzzaako ekibikka gakomyawo ekibikka. Ate era tena bw'otantala kukwata lyatoyendanga n'otakwata lya sabbiiti. Okuggyako erya sabbiiti lyokka ekyo kyokka goli gonna oba ogayiye oba oyenze. Buli atakwata sabbiiti oba oyenze oba obbye oba weegombye gonna toyinza kumenyako limu. Gatambulira wamu. Ago ge mateeka. Kati goyinza okulaba nti kikosa naye buli bwe bagakusomesa okubikkulirwa n'agasomesa tosobola kufuna revelation. The spirit of revelation fades every time they teach you the law. Jekyala komba $7 be. Enkayuuka gye bakayuuka, ennyumba gye bayomba, ekumala bumaze okumanya. Ne bye basomesa ng'olaba temuli kubikkulirwa y'eddiini ennafu ebeerawo ey'ekigayaavu naye eyagala eyogere nga Catholics bwe boogedde mbu naye eyogera ku current affairs. Kati mulekeraawo okutulugunya abantu. Ebyo ebintu ebyo ebyobunafu ebyo n'abalokola embiraba babitandiikiriza bawa bispeech ebinaakola eggulire. Era okusaba kwagenze mu maaso ne mu kkanisa z'abalokole era pasita gundi n'akubiriza abantu bannaffe mukwate bulungi abantu. Yavumiridde nnyo effujjo eryakoleddwa okubikkulirwa nga kunaagenda otandika kudda mu bintu ebyo otandika kubeera spokesperson wa gavumenti. Bassebo ne bannyabo tubajjukizaako bujjukiza nti ekisa bw'oba okirowoozaako kirowoozeeko nti osobola okukiweera obwereere. Okwo nkujjukizaako bujjukiza. You can receive grace in vain. Ekyo twakiraba mu Bekolinso 2:6. Pawulo ng'agamba abooluganda temuweerwa ekisa obwereere. Bayinza okikuwa ne kikuweerwa bwereere
ne kitakugasa n'otabaako kyokoze. Ne tugamba grace can be frustrated in this life. Mu bulamu buno ekisa kisobola okusazibwamu. I mean kisobola okugibwako, kisobola okugibwawo. Bagalatiya 2:21. Ekisa grace can be frustrated. Obwo obuntu obwo olabanga obutono naye bwe bugenda okubayamba kuba naffe ate ekisa bakifudde okulinnyirira ne basambirira ekisa kya Katonda ne bakyogerako ebintu ebitagasa. Ogambye otya? 2:21 mu Bagalatiya agambye nti I do not set aside the grace of God, for if righteousness could be gained through the law, Christ died for nothing. So grace can be set aside, grace can be frustrated. Kati baleme kubagamba bintuntu ebitagasa ku kisa kya Katonda nga kirinyirirwa. You can fall from grace. Bagalatiya 5:4 akuka review. Bagalatiya 5:4 Sombo ino kuba mka speed ya Katonda. Mwekali. Bagalatiya 5:4 you can fall from the grace. Agambye, you who are trying to be justified by law have been alienated from Christ. You have fallen away from grace. Ekisooka agambye buli ayagala okulemberwa amateeka bakugobye. Buli ayagala okwejerezebwa amateeka. Ng'oyagala amateeka ge gaba gakuggyako ebibi. Oyagala okuyima mu mateeka okulowooza nti osobola okutambuza obutukuvu buno. Bakugobye. Nga olowooza mbu ekikulemesezza okubba mbu lwakuba teeka tobbanga. Bwe teeka ligamba tobbanga. Mbu gw'olabye abba nti yabadde abulako kumanya. Nti abadde tamanyi nti teeka ligamba tobba. Ababba balina gye basabira. Abenzi balina amadiini. Obusiraamu bugaana obwenzi. La takulabu zina. Tosembereranga obwenzi. Obwenzi ne babusiba mu kacupa. Obusiraamu bugaana la takulabu zina. Tosembereranga bwenzi. Kakati bwe kubanga okusemberera obwenzi okubusemberera obusemberezi oba etteeka liyina amaanyi. Waliwo omuntu asinga omusiraamu okwenda. Wadde obwabwe babupaakinga buba bupaakingi n'ateeka waka. Obwenzi obupaakinge bwe bumuno obw'oku kkubo. Empuuta endiire awaka y'emu n'entwale n'endiire ku kkubo. Endiire ku mudaala y'emu n'empaakingi. Kakati etteeka lyatoyendanga teriyina maanyi gakutaasa kwenda. Wabula ekisa kya Katonda kisobola okuyamba. Mbabuulira practically nze bwe nategeera kino. Nze kino nakitegeera. Olubereberye nali ntoba n'ekintu kye bayita bwenzi. Nga njaka ne bw'onsuula mu nnyanja omuliro gunninda kungulu. Obwenzi nga butaamye naye akanga n'enviiri ezijagala bwe ziti. N'embaga alina amerera n'olujinirizi. N'amaaso ne gamyuka. Ngambula kukwata muntu. Naye ng'etteeka ndimanyi. N'okulokoka nalokoka. Naye amateeka nga gakuta akati. Nsoma amateeka amiramu ebyobuno naye nga tekinyamba. Naye ekisa kya Katonda bwe nayongedde okitegeera oba bwe naggula olutalo kukwongera okutegeera ekisa kya Katonda n'ensaba ng'ekisa kya Katonda okumbeera n'ekitegeera mu butuufu bwakyo sijja kulimbira bwereere. Katonda oyinza okiwakanya olw'obunafu bwammwe bubajjudde naye nze nkubuulira saaka sikyayaka omubiri tegukyagendako zuumu. Mbondabe nga nekute nenyigiriza nekukusa ndi mulalamuko si kwenyumiriza kubanga banafu baga yenyumiriza oyagala ngambe nti nange ndi munafu era nga gwe nedda. So tuyisa mbuyisa ku speed. You can turn it into soma Yuda 4. Osobola kifuula ekyokuvumisa oba kifuula ekyobwenzi ekisa n'okifuula kyakuzanyiramu. Lasciviousness. Yuda meka? Yuda 4. Yuda olunyiriri olwokuna. For certain men whose condemnation was written about long ago,
have secretly slipped in among you. They are godless men who change the grace of God, of our God, into a license for immorality and deny Jesus Christ, our only sovereign and Lord. Nti bakyusa ekisa kya Katonda ne bakifuula layisinsi y'okwonoona. Nze neewuunya abooluganda abasomesa ekisa nga mugamba nti ne bw'oyenda nga mugamba ne bw'okola obubi ekisa n'okifuula layisinsi ey'okwonoona n'oga tuli mu kisa n'okola effujjo lyonna tuli mu kisa. Kaakati abo Bayibuli egambye baawandiikirwa dde omusango gwabwe gwamala dde okubasalirwa era baayawukana ku Mukama waffe Yesu Kristo. Eri Bagatiya kye yagambye ti buli ayagala okufugibwa amateeka ate ye, naye abaayawuddwa ku Mukama waffe Yesu. Kaakati osobola okugwa okuva mu kisa n'ogwa mu mateeka, mwembi ne muba nga mwawuddwa, ono ow'ekisa n'ono ow'ekisa akyogera obubi, n'ono asomesa amateeka, mwe bamu. Muzumba Sebo, ekisa osobola okwonoona ekibi ne kikubaako wadde ekisanga weekiri. Baluumi 6:1. Baluumi essula ye ey'omukaaga olunyiri olusooka. Osobola mu kisa toga nti ekisa kisobola. I mean nti kwegamba okwonoona tiwaba tewakyali kwonoona. Nga bano bye boonoona bagasi byonoona. Kati aba yatulokolera ki? I mean aba yatugirayo ki mu nsi? Aba yatutaasa ki? Lusome wamma. 6:1. What shall we say then? Shall we go on sinning so that grace may increase? Tunyikire okukola ekibi ekisa kyeyongere? By no means. We died to sin. How can we live in it any longer? Bwe tuba twafa ku kibi ate tudda tutya mu kibi ne bwolekera? Tudda tutya mu kibi ng'ate twafa. Kye bayita ekisa kwe kufa. Kisa eri ekibi. Kwe kwawukana n'ekibi. N'oyawukana n'ekibi, tunyikire okukola ekibi ekisa kyeyongere? Nedda. Ate nga twafa ku kibi. Ali mu kisa talina kukola kibi. Talina kukola kibi. So si nti bw'obeera mu kisa ne bw'okola ekibi mbuto obeera tokoze kibi. Kegamba Antu mwe mulina effujjo. Waliwo effujjo lyennyini n'eddembe ery'okwonooneka obwonoonesi. Kye tuyita ekisa kya Katonda eky'amazima ekyannamaddala bw'okibeeramu tolina kwesembereza kye bayita kibi. So ne tugamba ekisa oyinza okweyongerayo nakyo oba okuteeyongerayo nakyo. Kirina karakita eyo nti you can continue with grace or discontinue. Bwe tusoma mu Bikolwa by'Abatume 13:43 ezennyiriri muzibawe twazibawa luli, naye wano tukola mu kapreview oluvannyuma mbawe biki ebintu ekisa byetayinza bakolera nga mmwe mubyesibako mbwe ekisa kyabibakolera. Ngenda nabyo bibawo wano tube nga ab'ekisa nammwe ate tubakomyawo ab'ekisa ekiri extreme. Bikolwa by'Abatume 13 meka? 43. 43 agamba when the congregation was dismissed, many of the Jews and devout and devout converts to Judaism followed Paul and Barnabas, who talked with them and urged them to continue in the grace of God. Kati bano baali b'amateeka ne basalawo bakyuke okuleka amateeka ne bagoberera Pawulo. Pawulo ne balabba ne babagamba continue in the grace. Mweyongere mu kisa. Kitegeeza you can continue in the grace or discontinue.
You can continue the grace or discontinue the grace. Osobola okweyongera oba obuteeyongera mu kyo. Ne tugamba okula ekiso osobola kikuliramu osobola kikoneramu. Okay. Petero ekyokubiri 3:18. Petero ekyokubiri. Bino tubibagamba bibayambe kubanga ab'ekisa tubagambye nange ndi wa kisa ate gwe musumba. Kati nga nze ndi wa kisa ndeka nze. Oli wa kisa. Naffe tukonfesinga nti tuli ba kisa. Naye bw'ogamba nti nno gw'onooyogera birombo ekisa kyakusiibira kyakwenenyeza tetuli mu ekyo ekikyo. Kiba kinaatera okubeebatiririza. Kinaatera okuliira kinaatera okunaabira. Mugenda bw'oba toli mulokole mwe muli mu byammwe awo gwamma tusomere. Okay. Emu otugambye mmeka? Petero ekyokubiri 3:18. 3:18 Petero kyakubiri 3:18 olunyiri lugambye, but grow in the grace and in knowledge of our Lord and Savior. Nebolekera, but grow in the grace and knowledge of our Savior. Naye mukulire mu kisa n'amagezi aga Mukama waffe. Mweyongereko grow. Tuyina okukulira mu kisa ekisa kituweereddwa kukuliramu. So church, we have to advance, we have to grow mu kisa kituweereddwa sikolera mu kyekyo naye kukuliramu. Katonda akuwadde omukisa okukuliramu. Nabagamba another definition for grace is grace as a covering. Ekyo kyabeera typified mu Garden of Eden. Katonda bw'abasabika n'ababikako n'akaliba yali alaga kisa ekyokubikako. We are covered by God's grace. N'atubikako ebibi byaffe si kutujinya tusigale nabyo naye tukule nga twekolamu omulimu nga tuli mu kisa ekyo. Okay. Ne tugamba you can receive or reject the grace of God. Ekyo twakyogera nakyo ne tukimala. Kati biki ekisabye bitayinza kukola? Ekisa bino bye bintu ekisabye kitayinza kukola nga baganda baffe bangi bagamba kibikola. 1. Grace cannot set aside the failure of saved men to meet the many conditions of salvation. Failure, grace, ulira twogera ku bintu which grace cannot do. Grace cannot set aside the failure of saved men to meet many conditions of salvation. Kavunu. Go bojo kavunula. Ekisa tekisobola kujjawo kulemererwako ng'olemereddwa kutuukiriza obuvunaanyizibwa oba obukwakulizo bw'obulokozi tekikikola. So katugeze Bayibuli egambye yagalanga mukazi wo otyo ekisa ne kikolerawo ng'olemeddwa. Nennemerera okumwagala. Kati ekisa ne kibeera nga kinzanyiddewo nga kikuzanyiddewo paati. Kati tekikuba si kiraka tekikola bya kiraka. Era kyova olaba atuwaawo ennyiriri awo. Yokaana ekisooka 1:7. Baluwa ya Yokaana esooka 1:7. 1:7 lwogedde bwe luti, but if we walk in the light and he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus his son purifies us from all sin. Kati atuwadde condition. Kati condition yagambye taata tunazaako ebibi. If we walk in the light, iwe tweyongera okutambulira mu kitangaala. Kati kitegeeza tutatambuliramu ekisa tekiyinza kujja ne kikutambuliramu. Gwe n'obeera ng'obeera mu kizikiza otyo kati kyekisambu kiyo kyekikutambulira mu kitangaala. Kyo ne kikutambulira mu kitangaala. Era bwe tunaasoma Bagalatiya 5:19 mpaka 20. Bagalatiya 5:19 mpaka 20 agamba. Mpaka 21.
The acts of the sinful nature are obvious: sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, self-ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. But, Checho, agambye ebikolo by'omubiri bye bino bya lwatu, obwenzi, obukaba, biki n'abyogera, n'agamba abakola ebiringa ebyo tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Kati ekisa tekigattawo, tekikolawo, gwe ng'obikola n'ogamba ekisa kijja kunnyamba. Engeri gye ndi mu kisa, so kanywa omwenge gwange. Ekisa weekiri kijja kuntaasa. Ekisa tekiyinza kukuuma mwonoonyi nga mulokole. Wegamba ng'oli mu byonoono naye nga walokoka, wayatula obulokozi, ekisa ne kibukuumiramu nga naye gwe bw'oyonoona nga oli mwonoonyi. It cannot keep men saved when they sin, when they keep sinning. Baloma 8:12 mpaka 13. Balumi 8. Okay. 8:12 mpaka 13 agamba, therefore, brothers, we have an obligation, but it is not to the sinful nature to live according to it. For if you live according to the sinful nature, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. Agambye abooluganda, bwe tunaagoberera omubiri tuba tugenda kufa. Kati bw'oyonoona ng'okola effujjo, ng'okola buli kintu kyonna ekitakkirizibwa mu bulokole, you will die. Bwe munaagoberera omubiri mugenda kufa. Teriyo kisaawo kiyinza kuzingawo ne kigaa nti mukyafudde, kisanzize. Bakolinse ekisooka 6:9 mpaka 11. Bakolinse ekisooka 6:9 lugamba, do you not know that the wicked will not inherit the kingdom of God? Temumanyi nti aboonoonyi, bino tulina mu ndagaano mpya, tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda. Do not be deceived. Temulimbibwa. Neither the sexually immoral, abenzi, or adulterators, abakaba, no adulterers, abenzi, bonna benzi, otyo bali basinza babifaananyi babenzi, idolaters, be basinza babifaananyi, nor male prostitutes, nor homosexual offenders, nor thieves, nor the greedy, nor drunkards, nor slanderers, nor swindlers will inherit the kingdom of God. Katusomere mu Luganda. Bakolinso ekisooka 6:9 agambye bw'ati, oba temumanyi ng'abatali batuukirivu tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Temulimbibwanga, omuntu tabalimbanga, newankubadde abakaba, newankubadde abenzi, newankubadde abeefuulafuula abakazi, newankubadde abali ebisiyaga, newankubadde ababbi, newankubadde abeegombi, newankubadde abatamiivu, newankubadde abavumi, newankubadde abanyazi, tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Era abamu ku mmwe mwalinga abo, naye mwanaazibwa, naye mwatukuzibwa, naye mwaweebwa obutuukirivu olw'erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'Omwoyo ogwa Katonda. So bassebo ne bannyabo, ekisa gwe bw'ovuma n'oyima ku mikutu n'ovuma,
oba ku leediyo n'ovuma bwe tuba nga tuliko ebiragiro ebyo byonna Pawulo sinabiragira agambye tebagenda kusikira bwakabaka amakulu ekisa tekisobola kuzingawo gweka oli ebisiyaga oyenze obye omwegombe yabitaddewo nti ekisa tekiyinza kukutaasa ekisa kituteerwawo kutuyamba kuwangula bino si kintu ekibeerawo ng'ekikalaayi so ekyo ekisa tekisobola kisazaamu ekirala ate nga nakyo kyekuusaako ku ekyo grace cannot cancel the death penalty when saved men break the law ekisa tekisobola kusazaamu katonda kyeyateekawo ti bw'oyonoona emmeeme eyonoona yeneefanga okufa whether spiritual or physical it is death kakati bwe mwonoona nga mukola bukozi fujjo wabaawo okufa naye ng'abantu tebafaayo abantu tebakimanyi nti baba bafa Bebulaniya 10:26 Bebulaniya 10 mpaka ku 29 okay Bebulaniya 10:26 agambye if we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth bwe tugenderera okwonoona ng'ate tumaze okufuna amagezi ag'amazima no sacrifice for sin is left. No sacrifice for sin is left. You cannot talk about the grace. Tewabaawo ataawo sacrifice yonna gy'ogenda kukola. Ekisa kiba tekiyinza ate kutaasa. Tewabaawo sacrifice yonna. Eno yo tetujja na kusomayo. Ezekieri 18:4 agamba emmeeme yonoona eneefanga n'olwabiri nalwo bwe lugamba mu Ezekieri emmeeme yonoona yeneefanga. So ekiddako grace cannot help you to be forgiven or cannot forgive future sins. Ekisa tekisonyiwa bibi bya maaso mbu future sins kubanga mpulira mbu bwe bagamba naye sinakkiriza omuntu omulabufu abantu abasomesa ekisa basinga muli baluzungu obulabufu buba bubagudde butya kkono noga nti Katonda yakusonyiwa ebibi by'olimu ne byogenda okwonoona mbu n'ebyemabega kituufu byolimu tekisoboka ne byogenda okwonoona tekisoboka. Bebulaniya 6 musumba luno tulusome ffenna lutulabe nga tululowoozaako ffenna wamu. Bebulaniya 6 mmeka? Bebulaniya 6 va ku lwokuna. Bebulaniya 6 okuva ku lwokuna lugamba it is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the Word of God and the powers of the coming age, if they fall away, to be brought back to repentance, because to their loss they are crucifying the Son of God all over again and subjecting him to public disgrace. Bebulaniya 6 olwokuna agambye nti kubanga abo abaamala okwakirwa ne baleka ku kirabo eky'omuggulu ne bafuuka abassa ekimu mu Mwoyo Omutukuvu ne baleka ku kigambo ekirungi ekya Katonda ne ku maanyi g'emirembe egigenda okujja ne bagwa okubivaamu tekiyinzika bo okubazza obujja olw'okwenenya
nga bakomerera bokka omulundi ogwokubiri omwana wa Katonda ne bamukwasa ensonyi mu lwatu. Kati olwo bw'olugatta ne Ebbulaniya 10:25 olugambye 25 va ku lwa 26. If we deliberately keep on sinning, bwe tugenderera okwonoona after we have received the knowledge of the truth, nga tumaze okuweebwa okumanya okw'amazima, no sacrifice for sin is left. tewaliyo saddaaka yonna gy'osobola kuwaayo. Kubanga bino abantu bye bagamba ku mulundi guno gwokka, yesu ku mulundi guno gwokka. Ebintu ebyo Katonda abuuza ku mulundi guno gwokka otegeeza ki? Bwe tugenderera okwonoona, gwe n'ogamba kanyonoone nja kwenenya, oba otegeeza ki? Bayibuli kyevudega tekyali saddaaka, tewali ani anajja kufiirire. However, repentance is still valid. Kati obuzibu enjigiriza eno ey'Abaganda baffe bwe kiba nga kyeboogera kituufu, bwe kiba nga ekiboogerwako kituufu, nti bagamba okwenenya tekuliiwo, kiba kibi nnyo. Kubanga when we are shipwrecked, the only piece of wood we remained with which was left for us is repentance. Okwenenya kye kibajjo kyokka ekiba kisigaddewo bwe kiba nti tuli ku nnyanja etabuse. Kyokka kye kibajjo ekisigaddewo kwe tulina okuyimirira nituseeyeeya mpaka ku Katonda. Kyokka Kristo yabuulira the gospel of repentance, yabuulira enjiri y'okwenenya. Kati bwe bagamba nti teriiyo kwenenya, teweetaaga kwenenya, ate oba wenenya biki? Twenenya lwe twalokoka. Twenenya lwe twalokoka olunaku lumu. Ekyo si kituufu, si kituufu ekyo. Matayo 10:17. Matayo kwata Bayibuli. Ate eri wala yino. Okay. Matayo 4:17. Matayo 4:17 lusome. 4:17 lwogedde bwe luti. From that time on Jesus began to preach, repent for the kingdom of heaven is near. Repent. Yesu bye yabyogera. Kati omuntu waga teri repentance muba mutegeeza ki? Lest I need to be taught. Mwina okunsomesa nzi oba otegeeza ki? Yokaana yabuulira enjiri ya repentance n'agamba mwenenye obwakabaka bwa Katonda buli kumpi. Yesu n'ajja n'agamba mwenenye obwakabaka bwa Katonda busembedde. Andi Musumba, nze kankutegeeze kye baba bategeeza nti olunaku lwolokoka oba weenenyezza, kati bw'omala okwenenya kwolwo lwolokose ebibire bikugibwako nobeera justified. Kati bw'otandika olugendo eno mu maaso mu lugendo oluvannyuma lw'omwaka bwe tukusanga ogamba nti ate neenenya, kyebabuuza mbu oba weenenya ki? Ng'ate luli weenenya ng'olokoka. Kale kakati ekyo kinnyonnyodde nti bwe bategeeza. Kakati ate Luka 17 olwokusatu n'olwokuna. Luka 17 olunyiriri yagadde lwakusatu na lwakuna. Okay. Luka 17 ntuuseewo olwokusatu lugambye bwe luti. Olwokusatu lugamba, so if your brother sins, rebuke him, and if repents, forgive him.
kakati ate oyo nandi repentance eba efudde mu society kati mulokole kati bano bali ku waluganda bwaluganda alokose naye n'onsobya kati awo bo balina kukola batya if he repents forgive him bano baluganda and then if he sins against you 7 times in a day and 7 times comes back to you and says I repent forgive him kakati ate bikola batume 8 22 Simoni yali alokose bikola ya batume 8 Simoni yalokoka Simoni omulogo anti mbolo aba yafuna false conversion otyo awo tujja Ivan yakansomesa bulungi ako false conversion true okay tugende maaso bikola ya batume 8 olwokumeka 22 lugamba repent of this wickedness and pray to the Lord, perhaps he will forgive you for having such a thought in your heart. Okay, kakati ekyo bwe kibolerezebwa oyo bamugamba yenenya obukaawu obuli mu mutima gwe olw'okubeera n'ekirowoozo ky'okugula omwoyo omutukuvu olwasingako ne ssente yali yalokose tebamugambye ddamu olokoke bamugambye kwenenya kakati bo we bagambira nti eba false conversion kakati mu Bakolinso ekyokubiri 7 8 mpaka ku 9 Abakolinso yali abawandiikirako ki ate nga nabo baali balokoka Bakolinso ekyokubiri essula ya 7 olunyiriri lwa 8 Bakolinso ekyokubiri 7:8 agamba even if I caused you sorrow by my letter I do not regret it though I did regret it I see that my letter hurt you but only for a little while yet now I am happy not because you were made sorry but because your sorrow led you to repentance kati agamba nabawandiikira ebbaluwa nebaleetamu ennaku mu mutima naye ennaku eyo sigyenenya kubanga ennaku eyabajja ku mitima yabaleetamu okwennyika manya okwenenya ye yabatuusa ku kwenenya olw'ekkumi n'akizinga ng'agamba godless sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret but worldly sorrow brings death godly sorrow leads to repentance naye worldly sorrow nga atulaga repentance toyinza gijjamu omuntu yenna ayagala okulaga nti repentance tebaawo oba yavaawo aba akusse aba mutemu nnyo aba kukulembedde kutwala mu geyeena Musumba Baluumi 2:4 tukyanyweza nsonga ya repentance wakati mu kisa okwenenya tekuvangawo repentance Baluumi ogambye 2 Baluumi 2:4 Baluumi 2 olunyiriri lwa 4 lwo lugamba oh do you so contempt for the riches of his kindness tolerance and patience not realizing that God's kindness leads you towards repentance nti ekisa kya Katonda mbu kituleeta mu kwenenya God's goodness the goodness of the Lord brings us into repentance obulungi bwe butuleeta mu kwenenya okwenenya tekuyinza kuvaawo akale abo bonna tubalese
tugende mu kitabo kyakubikkulirwa kubikkulira essula ey'okubiri 2:5 eno kanisa yali kanisa otyo eno ekyo tuwa example ennungi yali kyaki mukama waffe ng'amaze okugulumizibwa agulumizibwa najja akomye nagwo Yokaana amulaba kubikkulira essula 2 lunyiriri lwa 5 lugamba remember the height from which you have fallen jjukira gye wagwa repent and do the things you did at first weenenye okole bye wakolanga olubereberye if you do not repent bw'oteenenya I will come to you and remove your lampstand ngenda kujja nzijewo ettabaaza kyati ezo zonna omusanvu baazigambanga condition naye baazigambanga weenenye bw'otalyenenya kino kyekijja okubaawo weenenye bw'otalyenenya ngenda kukola bwe nti nga bazigamba okwenenya the 7 churches kati gw'oleeta otya endowooza endala egamba nti teri kwenenya anti musumba kintwala okulowooza ekintu kye bayita okwenenya tebakitegeera otyo kye bayita okwenenya kyabalema okutegeera kubanga musumba ekigambo kwenenya enzivuunula ya bayibuli eya Latin language yayonoona ekigambo repentance n'ekivuunulamu okwebonereza n'ekivuunulamu okulumwa okwerumiriza ekibi okwesalira omusango okwebonereza that's why for them balina ekigambo nvudde mu mutwe bakiyita batya mu Lulatini repentance bagivunula batya kakati Olulatini lulina ebigambo 8 yesebo ebigambo ebyekuusa kwenenya naye ekigambo kyonnyini ekyokwenenya actually kiri in Greek yayina 8 akati Greek ekikwatagana n'ekyolwebbulaniya ebyo ebyayo bikwatagana naye ekireeta penitence kyovudde olaba bo mu kifo ky'okwenenya bejjusa era ne bakuwa ekibonerezo mu prosesi y'okwenenya mu prosesi ya penitence n'abaluzungu mwe bajja repentance naye tuba tulina kukinnyonnyola nga tukizizaayo mu lwebbulaniya original language n'oluyonaani kubanga olwebbulaniya luwandiika ekyalwo eky'endagaano enkadde okusinziira ku Ezekeeri emmeeme eyonoona kakati tubibawe ebisigaleko bali esootinga tulina ebigambo 8 mu nnimi endala ebyogera ku repentance ekisooka nachamu tukispelling bano bawandiise NSCHAM bakiwandiise nachamu ng'ekyo kitegeeza to sigh to take a breath strongly okuba ekikowe kussa kikowe ye sighing kakati kyekiri kye musoma mu lubereberye nti Katonda ne yejjusa lwaki yakola omuntu waliwo nakyamu kyekikozesebwawo si lwakuba nti Katonda yakyuka Katonda teyakyuka Katonda teyeenenya but isai olw'effujjo omuntu lyakoze n'akubawo ekikkowe iside ekigambo ekirala bakiyita shubu bino bya Hebrew ebyo bya Lwebbulaniya shubu SHUWB yes banaye mutusaasire bano betwogerako basomi bano bayivu bo bayivu basoma baviira ddala mirandira giri emiwanvu egy'Abakaluviini otyo bano extreme grace teachers basoma
nnyo bo basomi. They ride on the wings of reading. Ye era mmwe ebyammwe obudde tusoma mu bayibuli mwokka. Kubanga mmwe baagamba okusoma ne mwekalakaasa ne muyomba ne lukodo. Naye kati bano be tuliko mmwe mugoberere bugoberezi. And their followers, majority of them are university students. Kati Hebrew word, another one, is shuwub. S-H-U-W-B. Chitegeza to turn back. Kweskam. To turn back. Yes. Kwekengera. Shuwub. Kati ebyo nabirino mu Bayibuli. Naye Bayibuli y'Oluganda eteekawo akyenenyeza. N'amwenenya. Katonda yenenyeza ye byonna. Yabiyita kwenenya. Era bw'ona osoma mu Ezekeri 14:6 bye bigambo ebyo by'ejja okusangawo. Naye oyinza okwekanga ngeri ye egambye kwenenya. Akagambo akookusatu nochamu. Kali kaabadde nochamu. Yesebo. Tuli mu Lwebbulaniya. Manyi temulwagala. Abalokole temwagala bintu ebyo. Ate mu Lwebbulaniya. Ate mu Luyonaani. Ate omanyi mu Luyo. Sikakasa nti obulokozi yonna gye buli. Gwe sigwe wano gwe twogerako. Gwe bibyo birala. Twabasonyiye kino. Kino kyo tukibasonyiye. Era mwe abamu oyinza n'okunyiga left n'olekako gurupu eno gye twagala. Wuliriza. Nochamu kitegeeza to regret. Kwejjusa. Kati ekyo nochamu mu Bayibuli kikozesebwa abantu wamu wokka mu Koseya 13:14. Tujja kusoma Koseya 13:14. Kati tusomewo tulabe Oluzungu kiki yaleeta. Kakati okuvunula kwateganya Bayibuli nyingi nnyo. Ennimi zonna Bayibuli. Ennimi zonna we kituuka mu kuvunula bizitowamu. Okay, ogambye 13. Koseya 13:14. 13:14 lwogera bwe luti nga lugamba I will ransom them from the power of the grave. I will redeem them from death. Where, O death, are your plagues? Where, O grave, is your destruction? I will have no compassion. Eyo tekirese nayo. Tekirese completely. Tereetedde naddala eyo. Naye kyakozesebwa akawooka. Nochamu. Kyakozesebwa akawooka. Regret. To regret. God does not regret. Ebirala ebyakozesebwa birala. Lubereberye twagambye kirala. Ekyakozesebwa mu lubereberye twagambye bakiyita nachamu. Aside. Nakuba ekikowe. Shuub is to withdraw. Ate nochamu is to regret. Yes. Kakati nichumu kyebayita to have compassion. Nichumu okusaasira. Muli kwenyamira. Newenyamira. Mpulira. Nenyamidde olw'ekikolwa ekyo. Mpulira bubi. Teyalikozebwa atyo. Abantu bagenda ne bagamba nti naye ku bakazi abali ku kyalo kino kyonna omuntu n'agenda ku mbizi nga beekubira kalambu. Ng'oli alinga agamba nti okwenda kuli fayini. Yaligenze ku mukazi nfu kyogenda kusolo. Egamba kiri kinene nnyo ne kinene. Yenyamira. Kakati ebyo bina. Kati bino eby'Olugiriki nabyo biri bina. Meta noiyo. To change the mind. Meta noiyo. Actually, meta kyali badde mu kifo kya pronouncing eni eyo. Twali badde tugipronouncing nga bwe tupronouncing pneuma. Okimanyi tuba tuwandiika pneumatology. Tulina PN. PN. Kati nebeera meta yali badde meta niwo kati bawe spelling METANEOO. Meta niyo
to change the mind for the better. For the better morally, to change the attitude, to change toward sin. Nokyusa endowooza ku kibi ekyo, nokyusa mind yo. Ebigambo bino abakulu bye bayingiramu ne bannyonnyola kyofala tubinyonnyodde. Era ekyo kikozesebwa ne mu Luka 13:3. Ekigambo eky'Olugiriki ekirala metamelomai, to regret consequences of sin. Kati metamelomai wejjusa bivaamu si kibi, si kyekibi naye si kibi kye wakoze, the after effects. Kati nga wejjusa okukukwata olw'okutta omuntu, singa naddukidde eno poliisi enkutte, kale singa namutta ku Mande ne simutta leero, kubanga leero babadde n'olukiiko kyekinkwasizza, nejjusa nga tewejjusa. Poliisi yabadde n'ekikwekweto, poliisi nagudde mu kikwekweto. Kati nze bankwata nsibye omusipi nga sizigusibye manya, neŋŋamba singa nayitidde eri, senga bwanyimiriza siyimiridde, singa mpisewo buyisi, mba sejjusa lwa kibi, mba nejjusa regret for consequence ebivuddemu ekyo kye tuyise metamelomai. Ekyo twojja kiraba mu Matayo 27:3. Yuda teyejjusa kibi, teyeenenya naye era teyejjusa kibi kye yakola, wabula bikivuddemu. Ebikivuddemu byalinga byeyeenenya. Kati ekigambo ekituufu mmwe kye muyina okumanya, kye muba munoonya mu Bayibuli, ba scholars bakiyita metanoia. Meta, metanoia. Metanoia, it is the real change of mind and attitude toward sin and its cause, not merely the consequence of it. Kati kyekino kyokka kye baakozesanga Matayo 3:8, Matayo 11:9-13, Luka 2:8-7. Kyekiri Katonda kyatugamba repent. Turn away from your thinking. Omubi aleke ekkubo lye. Otyo ekyo kye bayita metanoia. Si kwenenya consequences zokka. Kakati bannaffe abasomesa grace, mutereeze ekintu ekyo. Then ekisembayo kiri ametamerotos, kiri irrevocable, ekitagibwawo. Ekyo bye bigambo ebyetoolodde. Okay. Kakati kano ke kasembayo, ekisa tekijjaawo kusiiba. Grace does not take away fasting. Okusiiba mu Bayibuli mu ndagaano empya weekuli era tekusobola kuvaawo. Bikola Abatume 13 nga tumaliriza. Ate awo kubanga olwokuba tuddiringa n'abaakisa, otyo twesiba nnyo mu ndagaano empya etandikira ku bikolwa by'Abatume. Otyo Bikola by'Abatume 13 olusooka. Bikolwa by'Abatume 13 olusooka. 13 olusooka lugamba, in the church at Antioch there were prophets and teachers. Barnabas, Simeon called Niger, Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. While they were worshipping the Lord and fasting,
the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Ekanisa y'abatume yasiibanga. After they had fasted and prayed, they placed their hands on them and set them off. Ne babasaako emikono, ne babasiibula, ne babasabira, ne babasindika. So basebo ne banyabo okusiiba mu ndagaano empya mwekuli. Pawulo basiibanga mbwe abatume ne baweerezanga Katonda mu kusaba n'okusiiba. Dozere ne basula yakumeka yakuna. Kakati omuntu bw'agamba nti okusiiba, Katonda yatusiibira. Yesu yatusiibira nakwana. Kisiibo Yesu yatusiibira. Oba mukyamu. Bikuddewo. Wantumye essula yakuna. Mu ssula yokuna abatume baali basaba nga basiiba. Olunyi lwange olwo luguseewo. Mulunkeberera okwikire ku speed. Ne baweereza Katonda mu kusaba n'okusiiba n'obulokozi bwonna mu kisenge ekyawaggulu. Yeba nago oyina ne mu kisenge ekyawaggulu kwali kusaba na kusiiba. Era abatume baali basiibira gwe. Mu Yopa Peetero ng'asiiba. Bane byeyongedde. Peetero ng'asiiba. Mu Yopa. Essula ya mwenda. Essula ya mwenda. Omubikuzi waagera kubaba. Ekintu ayina byabikuliddwa n'ebyakebera. Fasting bikola batume 9 oba 8. Okay. Ekanisa ino okusiiba. Ekanisa okusiiba kulyoke. Naye tugenda kugayidingamu. Fastings. Olabye? Tuli mu mwenda. Osomyewo? Okay, soko nsomere Bakolinso ekyokubiri 6:5. Bakolinso ekyokubiri 6:5. Bakolinso ekyokubiri 6. Yangu wenyiriza nti okweyongera nti sinnatabuka. Okay. Agambye in beatings, imprisonments, riots, in hard work, sleepless nights, and hunger. Yasiibanga oyo Pawulo. Yesu n'agamba atya mu Matayo 6 olwokuna. Matayo 6:4. Atulagirira bwe tuba tusiiba. Bwe mbanga musiibye. Mberanga nga bannanfuusi. Atyo. Mukaga no, pastor. Matayo. Sura ya 6. Line ya kumeka. Ya 16. Ya 16. When you fast. Okay, kale. Don't look somberly as the hypocrites do. For they disfigure their faces to show men they are fasting. I tell you the truth, they have received their reward in full. But when you fast, put oil on your head and wash your face, so that it will not be obvious to men that you are fasting, but only to your Father who is unseen, and your Father who sees what is done in secret will reward you. Okusiiba kujjudde mu Bayibuli mu ndagaano empya. Naye batugambye we tusiiba tetwemettavu, tetwefuulafuula mbu batulabe, tetulangirira. Nze nange okusiiba kw'empakanya leero kwe kusiiba kwe mulangirira cross
kwe mulangirira bwe kubanga Mukama atadde mu kukunga kwa church mukulange mu church yammwe bwe kuba kwa ggwanga eggwanga limanye nga Ninevi bwe yamanya ng'ensonga bagiwadde Ninevi ekisiibya Ninevi ensonga ekwata ku Ninevi ekiyina okusiibya Uganda ensonga erina kukwata ku Uganda ekisiibya ekkanisa ensonga erina kukwata ku kkanisa naye okusiiba okw'eddiini okw'olukale nange sikwagala okwa order nti sikwagala netulanga nti tusiibe nze mba sikirowooza nti kyandibadde kyamakulu bayibuli tekiwagira okusiiba kw'okusigala nga tukola emirimu gyaffe whatsoever wadde kyekituufu mu reality kyekyandibadde ekituufu osiibe nga bw'otunda edduuka otunde osiibe nga bw'okusitula seminti bwo bayibuli etugamba ku nnaku z'okusiiba kwe mukolera emirimu gyammwe era Katonda anoonya ki mu kusiiba Katonda alina ingredient gy'anoonya bagiyita attention attention kati ate togimuwadde ate osiiba kati olwoko oli ku ki kakati wemba nga ffeeno abali mu Buwarabu nga tukola emirimu olwo tetusiiba bw'osiiba tebali afiirwa naye era tewali afunamu naawe tofunamu oba toyonoonye naye era oba tofunye kati ebisibo bibatawaana ne bibakaliga anti Musumba waliwo omulala katugeze akyameggana na kwaka nga okusiiba kuno okumma omubiri emmere nga kumuyambako mu kulwana olutalo lwe luli olukyali mu kukimeggano ekyokwaka okomanyi we bakuyita Pawulo yakuyita pomero ngukomerera kukomerera mubiri nguba kati ekyo kikyo noli n'amanya nti ali mu kumeggana alina ekintu kye kyameggana nakyo nga butuufu bw'abeera ku mmere n'amala agirya ennaku 3 wiiki nga kimutabukako oyo mutuufu nze simenye kusiiba naye okusiiba nga tolidde buli era nga atensoni teriiyo nkugambye n'olubu olukovu luluma nze nasiibako okumala ennaku 3 nenjakira mu kisiibo nkomerera muki mubiri okwaka omubiri osobola okugukomerera naye kutabaako kirala kikuyamba era lwolusula yakamere nga gugolokoka nti mmere gyowakudi nayinze yokka eyo solution eyo nze practicale mbabuulira bwe gwanafuwanga kankubulire you can masturbate in fasting nofuna effects nyingi nnyo n'omugongo kuluma na buli kirikona n'ozoliga n'owulira amaaso gayiika okusiiba okukomerera mubiri nze nandirowoozezza bwe nti lowooza tulabe ayagala okukomerera omubiri siiba dya katono naye twogera kusiiba kw'okusaba okusiiba okwa devotion maaso devotion okw'obwakatonda kubanga bino ebirala ebyokusiiba okw'omubiri kweyogeddeko kwekanakana n'okwekomera kwekanakana n'enkoko bwe tuzisiba mu sizoni naye bino byebulanga nga tebirina na order kwegamba nze ate bwezirayo kuno okwokulanga konsani yange embeera mbuuza bwe tuba twasiiba mu Gwokutaano ne omwaka ogujja ne tusiiba mu Gwokutaano
buli kiseera omwoyo awo akalimi kwe kaba kaalaalira wekagamba mu mwezi ogwo mwe mubeera ebizibu ebyammwe muba mwabikuŋŋaanya ne mubiteeka mu mwezi mwogwo omwezi nga mwe mugenda okutulira ebisiba nga ebisomooza byammwe bibeera mu ogwo so nze konsaani yange ebeera awo nti omwoyo tayiza kukyusaamu kugamba tusiibemu ne mu gw'ekkumi oba ku luno tusiibe mu gwakusatu kubanga waliwo amakanisa gy'ogenda n'osanga nga bo guba gwa January era kati buli kanisa eyina kati omwezi gwa Ramadhan buli kanisa eno gwa Ramadhan then ne bagattako okubeera katugeze tutandika omwaka omanyi guno omwaka tugutandika kati okusobola okufuna emikisa gy'omwaka guno gwe tuyingidde oyo January yenna aba wa kisiibo buli kanisa ogisanga omanyi twasalawo nga ffe church eno omanyi guno gwa mukaaga hafu ye eweddeko kati tusiibe tuyingire ekitundu ky'omwaka oguddako omanyi guno December tuwunzika omukadde tweteekerateekera omupya oguti kakati ebyo waliwo ebisiibo oba bisomawa oba biri mu Koseya oba biri luddawa nga byalinga mu mwezi oba ogw'omusanvu n'ogwokutaano oba n'ogwokumeka ne Isirayiri esiiba buli Tuesday ne Friday ekyo valaba mufalisaayo oli yagamba tusiiba emirundi ebiri mu mwaka manya mu wiiki nze nsiiba ebiri basiiba ebiri kati ekisiibo kisigalira ku kulungamizibwa kw'omwoyo omutukuvu olwa mission olw'okuteekebwateekebwa asobola okikuteeka ku mutima naye kino ekisiibo ssebo kyemulanga naffe tuli mu kisiibo bannange mwoyo wa kusiiba yatambula tebawa na nsonga nno nze yenjala tennumangako mbabuulireyo saalokose eggulo nze nkubuulira sisiiba bintu ebyo bira mu pango sisiiba bintu bya bira mu pango you must give me a reason lwaki nsiiba sifaayo naani akiranze nebwekiranga ku TV nebwekiranga bannange mwoyo wa kusiiba musumba kati awo gwe kati bayibuli yetugambye eki bayibuli anti era nze gye nsinziiramu bayibuli tetulagirangako kusiiba kwa rutiini anti era nze gamba bayibuli gye nasoma yekubuusa yembuusa rutiini era Ramadhaani bwammwe bwatuuka nze wali ondabyeko nga nsiiba Ramadhaani anti ffe tetumulina okakasa otidde buti mugw'omusanvu osiiba ssebo anti kati gwe wakwata gwa musanvu naye tulina wetusiiba wiiki tulina wetusiiba yennaku esatu tulina ng'omwoyo bwaluŋŋamya anti n'omwoyo waluŋŋamya mwena nga abaluŋŋamiza mwena kuyita mu kintu kyekimu anti tukkiriza mu bukulembeze ŋŋamba ensonga nga sigifunye bw'oli mukulembeze kakati bw'ogamba musiibe n'otampa nsonga eyo oba ompadde lo oda ate bayibuli teri kusiiba okutalina nsonga anti kuliko kubanga ensonga kankuleke wano ku mukutu nandikubuuzizza ensonga okusiiba kungi okutalina nsonga era ne tuvaamu nga tetumanyi kyetufunye kubanga okusiibakubaayo nga tekulina nsonga kuba kukyamu whenever there is a fasting there must be a reason okusiiba kwonna okutalina nsonga kukyamu kakati okwaffe kwonna okusinga obungi okumu tekuba na nsonga era ng'oli akwewuunya okubanga tosiibye mwezi mulamba era ababuulizi nga bagamba n'oli emmere from January to December andi kati musumba eyo eddiini gye tuli okugoba kwegamba tuzzeeyo ku njigiriza ya bayibuli nti buli kusiiba kulina okubanga kulina ensonga okusiiba okutalina nsonga kuba kukyamu okusiiba okutaluŋŋamiziddwa mwoyo
tekugwana kukolebwa mu kkanisa ekulemberwa omwoyo. Kati awo oyogedde ekyo kyekituufu. Kati nze saagala owampataganye. Kubanga newe wabaawo ensonga. Kubanga ku last chance mba saagala owampataganye byewammwe obiteete obifuule standard. Era sirinza kubyewaffe. Kati njagala tusimbe mba njagala tusimbe Bayibuli. Awo tukwataganye. Yes, tutambule. Omwoyo bw'aba aluŋŋamizza. Yes. Ng'awadde ensonga. Kubanga omwoyo nze mbaako byengenda okuyitamu. Naawe obaako byogenda okuyitamu. Asobola okugamba tolya. Nga bwe yakigamba nnabbi oli. Yes. Kati ate nnabbi omukulu n'amugamba lya. Teyali nabbi mukulu? Nabbi omukulu, nabbi omukadde. Very good. Katonda bw'aba aluŋŋamizza okusaba n'okusiiba ng'ekizibu ekitusiibya kitugatta. Mukulembeze yavaayo. Nga kigatta bw'aba aluŋŋamizza okusaba n'okusiiba kwa ggwanga ng'ekizibu kiri ku ggwanga. Nze sisiiba nti nsiibire eggwanga, naye nsiibira ensonga eyimiriziddwawo ku lw'eggwanga. Bannange ekittabaana kitaani tulweyawuleko ng'ekkanisa tusabire ensonga eno. Nga siga nti buli mwezi gwa kusatu tuba mu ggwanga tusiiba. Kwegana ekitabeeranga bula mu America nti buli gwa mwenda ebeera Thanksgiving. Otyo bwe kiri. Mbadde sikimanyi. Okay. Basebo ne bannyabo okusiiba ekizibu bwe kiba nga kiri ku kyaki omusumba akyogerenga. Ku lw'ensonga eno nangiridde lockdown. Nti bannaye abooluganda emirimu gyaffe gyesibye. Buli muntu omuzimu akalimu kaggalawo buli omu ensimbi zikuba buli omu. Kati Isaaya baali bakomplaininga. N'abagamba nti baali bagamba ffe tusiiba n'otassaayo mwoyo. Tusiiba n'otassaayo mwoyo. N'abagamba ng'ako kusiiba kwe musiiba kwe nabalagira. Isaaya 5:8. Mmwe kwe mukolera emirimu gyammwe ne musigala nga muli bize. Kwe munaayita okusiiba. Naga temusiiba bwe mutyo. Isaaya yaliko emirimu. Naga temukolanga nze sibagamba kusiiba bwe mutyo. N'olunaku bwe mumpaddeyo ate ne mukolera emirimu gyammwe ne mufuuka bize. Era abakiraasi nabawa ensonga nyingi nnyo ziraga okusiiba okutuufu n'okufu. Ogirabye? Mu lunyiriro lwa kusatu babuuza. Why have we fasted? They say. And you have not seen it. Why have we humbled ourselves and you have not noticed? Yet on the day of your fasting, you do as you please and exploit all your works. Your fasting ends in quarreling and strife, and in striking each other with wicked fists. You cannot fast as you do today and expect your voice to be heard on high. No kuuliza obuuliza eddoboozi. Terituuka. Ye Isaaya 5:8. In fact kyawo kawosomi. Atuwa ebintu 10 ebiraga okusiiba okutali kutuufu. On the day you fast, you do as you please. Mbokolanga mmwe bye mba mwagala. You complain. You do your works. Afflicting the soul to attract God. Nobeera ng'olulago ng'okutamya olulago. Katonda akwatibweko agambe oyo nno taafe. Bannaye ng'omwana yeewaddeyo. Doing pleasures. Kwe mukolera ebyessanyu. Ne mwambuka waliwo abooluganda bayambukanga eri ku lusozi ne bagenda ne kaludo. Banaamala okusabako bazannye mu kaludo nga basiibye. Nga beegayaalo. Ekiseera ky'eggayaalo. Ne bumata. Fedda twatwalanga ne ka TV tulabe ekinigeria kituyambeko
mukongera ne tulaba movie zaffe mweyongereko mu mwoyo tweyongereko mu mwoyo mulabe ku ddoko ly'aba Nigeria doing your pleasures ekyokuna exacting all labors ebyo byonna biraga okusiba okufu because challenge actually ebeera wakati omuntu ng'akola emirimu kwe kubeera kyekyama kiriwo ekiti kwe kubeera nti attention ye aba tagiwaddeeyo kubanga ekitutwala mu okusiiba kwetowaza kwehambolinga tubeere nga tubeera attentive eri Katonda nti bw'anaayogera tuwulire kyatugamba tubadde tulina course of direction gye tukutte naye kwega nti tusooke tubiteeke wansi tumale okuddako mu maaso ga Mukama ayogereko naffe kati weesanga ate attention mu kiseera kyekimu mw'osomera amawulire mu kiseera kyekimu oli ku TV mu kiseera kyekimu weetika emigugu ogitwala egindi n'otuuyana ovuga piki olina okwegendereza Katonda ayogere naawe kati naye afune bodaboda By the way, it is challenging. It is so challenging. Tumaliriza tukoze kuli kwa kubonereza mubiri. Otyo. Tumaliza tukoze kuliko kaka body control. Kosomesezzaako wali. Naye kuno Katonda ntatula mu lubuto. Era abaana bakuga ne omanyi nsabidde nkibuuziza Mukama naye kwegamba ng'ekibuuzo kiri nti did you spare time? Did you God speaks? Katonda ayogera naye abajjewa. Kati olofa abali busy. Bw'oba oli busy don't beep. Nze mala kufunayo kadde kange okujjako ate era bwe nkigulira nga akiŋŋambye olwekyo ekiddako. Era mbisala kubanga obulwadde musumba obulwadde ani ali bize obulwadde nga tebusobola mukwata n'abeera ku kitanda oba n'atwala n'atakola kulu tewali kati Katonda yabulayo ekinaku maaba banaye abantu Katonda bamuva liwingira wansi nnyo Katonda yabulayo ekinaku kubanga musumba era ng'engeri gye tuli ku last chance yakutereeza layini fasting on abantu batuuka ku ddaala ne bamukozesa nga tool of control okontrolinga ebibiina byabwe wamanya nti alinawo kyalina okuyisaawo n'alanga ekisiibo oyogedde kati oyigidde mu last chance kati obwedda ndirudda wayi mu second chance kakati ng'oli ng'eyafuuka mekanizimu ya controllinga bwamanya nti abooluganda bafunyemu okutabuka ng'awalangawo ekisiibo abantu bawuguke bakiveeko wabaddemu ensonga eyagala okuggusa ng'era bw'olaba Uganda bwe tuba tukyali mu kino ne tugiramu ne tudda mu nzige bwe tuba mu nzige ne tuyingira ekirala bintu nti bwe bityo kati naye nga okusiiba teyali badde mekanizimu ekozesebwa abakulembeze okuyisaawo emigonjo gyabwe kyali badde kyama kya mwoyo actually kyali badde kyakulwanyisa eky'omwoyo kyetujjayo nga waliyo embeera ekakanyadde akati ate nga waliwo n'omuze abasumbanga bo tebasiiba nga bakiranga mu kisiiba bakiranga bo eno ne bakivaamu era bo basanga buli omu olubuto n'omubuza olubuto lwaga lwannemerako bulemezi nze golaba nno sirya nga tukalatudde mwezi mulamba banne bakoze laga lwakika olubuto lwakika lwabuzalirano berutuddemu ebimulondoola abasumba abamu omusanga yavudde ku mmere naye ng'alina byogati ebi gikundi kyaga kyayogati kiri wali akantu kali wano fruits zeetala ebyokulya byetala kisplash ekinene ali mu kisiibo bonna basanga balina zoom bannaye tuli mu kusiiba kusaba n'okusiiba bannaye mwetabeemu kusaba n'okusiiba kati gwe weetabamu for what reason anti kati yaba yabotola aba ayagala mmwe mubotole mutuuke ku levo ye nga ye yakiyitamu dda so batuganda ne debates kakati mwabawakana n'abasiraamu bwe tuba nga tweyawuliddeko Mukama it is very important to remember debate entagula ezo eza apologetics
kubanga projects Musumba ali fani nnyo omusajja akubuuza ekibuuzo nga bw'okiddamu nga bw'akibuuzizza ogudde mu kinnya ng'olumu ogenda kukozesa mutwe ng'olina mudojinga ng'olina kudojinga mudojinge anti edda bambuuza omusiraamu nali mugamba mu Qur'ani mulimu ebitategeerekeka ne musomera essuula nga mulimu ebitategeerekeka nga rahim simanyi alif lam mim ne tusoma olulala yasin ne mugamba bivunule ne bimulema nga buli ajjanga bimulema kati ngamba kwasizaawo buli ajjanga bimulema naawe omusiraamu kyava ajja omulala baali bamuyita musujja gw'abalokole yafa bonna abampakanyanga ne mukyakaze baafanga kyokka sibakanga muleme kumpakanya naye nga yafa bambi Sekakalama yampakanyanga twawakananga naye yafa musujja gw'abalokole twawakananga naye yafa okufa kulina kyabuluga kulinakyo sinze mbatta saawakananga nabo buzekka ne pasita Serwadda n'abalala bawakanako nabo ne mukyakaze n'afa n'oyo musujja gw'abalokole era ne Amada agenda kufa kyokka Amada totya kubanga abaako ku mukutu gweno naye mbadde ŋŋamba nali nkyalasana mulimu muno ebitavunulukika kati musujja gw'abalokole bwe yeeyitanga najja n'olunyiriri buli aligamba munne nti lakka agwanidde geyeena mbuulira lakka kyekitegeeza abayo bayibuli temuli bitategeerekeka akati bw'akibuuza ne ŋŋamba abalala mubuuze lumu mbiddemu lumu kumbe lakka akyakaani okuba paasi bwe mbuuza bannange lakka bondyemugaga sikimanyi akati bwe nadda ku kituuti konze lakka yakigamba mu abasiraamu buli aligamba munne nti wakutamye laaka mmeka kati nzifunulamu laaka kyobadde ogamba kati ngedda bwe mba simanyi ansa nga noonya enkola ki gyentindawo ya apologetics tosemba nakyo ne bagamba laaka zino ze mukutama buli anaagamba munne nti wasadde laaka mmeka gwegeyeena buli wa laaka musujja gw'abalokole n'agamba oyo muyaaye oyo mbu bagamba ffe kati ebyaffe nga babiteeka mu bayibuli konza nti bamanyi ffenna tulina kusomera naye ng'amazima oluvannyuma ennyo nakikolako lisaaki nenkizuula amazima gaakyo so mbadde ku kiri kyobadde ogamba apologetics nti muzibu batugana ne debates zireeta okusiiba okufu meeting with the fist of wickedness osiiba neighbor asenguke osiiba baguze poloti eri yoli anafu akuguzeewo bambi asenguke n'emigugu agende nga azunga osiiba mujja waafe ebintu ebyo bifu nnyo making a voice to be heard in public okulekaana eddoboozi oliwulize kama mukisiibo kino mukisiibo you can't even the voices lwaki twagala kuwulira ddoboozi lya Mukama lwaki otuwuliza eriryo kati paka yenna yina gwamu era ekkanisa yandibadde nga buli omu atuula actually nga birimu okweyawula n'okusiriikira ne meditation kati eno essaala eyaffe nze naawe mu kisiibo ate awo teyandikoze nnyo eneyo esaawa y'omwenda eyo teyandikoze nnyo eyo pasitaani ez'omulubuto eyo twandibadde faatha mwe mutukuvu twebikkulire n'ennyimba zikyuka we are here for you we are here nga byanjawulo nnyo kukakkana okusiba kwandibadde kukakkana nga tugamba yogera have your way in me baako byosongako mbireke kumenya mbala
kwe kwandibadde okusiba okutuufu kyekiyemezaawo kino mukama prayers of inquiry. So okwambala embugo, spreading back cloth as ashes, ekwesiikasiika evvu bakulabe, okwenyinyibaza kiki tuli mu kisiibo nakwaga asatu tumunoonya mwe muli kwaza tufe twakamalaana fe nkaaga tujja mulaba bambi mweddeko ekiziibo mukutukira bwere balokole alusazi mujja kufuna ebirwadde nga mujja kuttukanga mujja kutulikanga embuto ebyo ebintu ffe twabifuniramu n'alusazi naye twetereze bwetereza twetereze tuzeeyo ebintu mu proportion mu order ab'ekisa extreme grace baleme gamba mbu teri kusiiba bikola batume 13 waliwo okusiiba 13 tumaliriza abooluganda tumaliriza 10 olw'amakumi 30 bikola by'abatume tugamba Cornelius answered, 4 days ago I was in my house praying in this hour at 3 in the afternoon. Suddenly a man in shining clothes stood before me and said, Cornelius, God has heard your prayers and remembered your gifts to the poor. Actually, wakupatuluvuddawo naye Petero yali mu kisiibo njala yali temuluma bulumi yali mu kisenge ekyawaggulu kubanga bayibuli ega nti njala bwemuna ng'emmere tennajja n'ayambuka waggulu awo mulemu yali mu kisenge emmere nga tennajja ebyo nagaba okay olijirikazo meero muloka bakolise ekisooka 7:5 kanda beru muloka bakolise ekisooka 7:5 somo mu Luganda lunawulikika bulungi abooluganda kandi sobe mu Luganda naye muluwulire mu Luzungu temumaŋŋananga wabula mpozi nga mulaganye ekiseera mulyoke mubeerenga n'ebbanga ery'okusabiramu ate mulyoke nga mubeere wamu sitaani alekenga okubakema olw'okweziyizanga kwammwe kati essuula eyo wadde onayogedde kino yali ayogera ku bafumbo do not deprive each other except for mutual consent and for a time so that you may devote yourselves to prayer, then come together again so that Satan will not kakati ekyo kyowulira musumba kyagamba twe prayer devoting kwegamba true prayer by the way it involves devotion kubanga awo omuntu alowooza nti bagambye buli we babaayo okusaba nti oba olina okuteegatta na mukazi we kati kyayita devotion actually ekigambo kya Hebrew ekikozesebwa kusiiba kyekiriwo kyekiriwo tukujja nga mulaganye ku kusiiba nga mweyawudde ku lw'okunoonya Katonda tyotyo ekyo bwe mutyo mubanga mukikola naye abatume beewangayo mu kusaba n'okusiiba olunyiriri mbadde ndwagala olugamba ne baweerezanga Katonda mu kusaba n'okusiiba nga nakyo kuweereza nga kuweereza Katonda. Therefore mikwano gyaffe olunaku lw'ekya tugenda kujja n'ekirala Katonda abatuweera omukisa sumba kwogenda okifundikira baludde okulaba ku last chance era babadde batubuuza kati kwogenda okukiggala mu linnya lya Mukama waffe Yesu naye nga tubeebazizza mwenna Kama batuweere nnyo omukisa webazeeko ba top sharers baffe ba top sharers top fans Victoria batuwandiikidde tte wano Kama batuweere nnyo omukisa ba top fans mwe mwenna Mukama batuweere nnyo omukisa mwebale nnyo ba followers abatufollowinga bane buli we mutubeererawo bwe mutyo kituzaamu amaanyi
however ne mutabirawo tubuulira naye ngamba nti kituzaamu amaanyi lwe tubalabako kituzaamu amaanyi kubanga waliwo omukyala ambuuzizza n'agamba nti abantu bonga bangi ng'alaba comments singa mbadde ku NTV n'agamba abantu bo bangi bulala ebyo byonna bitukolera okukkirizibwa okulala ate mu bifo ebifaana bwe bityo. So God bless you. Abatukubidde ku masimu bampeereza messages n'esimu sinazisoma. God bless you so much. N'abantu abavudde eyo ne bawulira ne bagaana ye musumba yeetaaga ekintu yeetaagayo ekeyatime. Nze I respect kubanga mu kirokole kyangu okuwulira samoni naye omuntu n'atayitwamu kirowoozo ekigamba ti omuweereza kabeereko kyanywa kabeereko kyalya era kyekirese n'ekipentekooti okuyingiramu ebintu ebitasaana abantu okubagoyagoya n'okubaguyaguya n'okubaleetera n'okubatuusa okubaleetera abacuba batere babanyenyenyenye. Tolinda ebyo tebikola bintu ebyo tubigobe mu kkanisa tuddeyo omwoyo atuluŋŋamye. Abakristaayo omwoyo abaluŋŋamye. Twebaza mwenna abalina kyemukola. Groups ez'enjawulo zirina buli omu ekintu kyafumba mu bifumbe. Waliwo abamaliridde nga tulina okufuna kamera. Ekyo mukikole Mukama abawa omukisa kubanga byakuweerezesa nabyo. Si byakucyakalirako mu kuyene divine tugende ku biici nga twekuba kamera nga batwekwata nga twefotola. So byakwongera ku mulimu gwa Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nti nze ndikulangira nti yabeeranga ku last chance kati kamera yagitwala ku biici. Ono waali temusumba sakira tekisa. Therefore banaye kyowulidde kyonna zino routers zonna tulina routers 2 ekinewunyisa abakristaayo be bakula routers mwe mwasitaginga wifi ne tugistagingawo. Because at a certain time we were almost stranded. We are so stranded. Naye era ne wabaawo abagamba no tugule wifi ezaffe ne tugulayo 2 emu ya Airtel endala bagita Rocky Telecom. Kati wabaawo n'omulala agula MTN. Kati ate ne data ku simu n'abeera nti abeera ku standby. Kubanga abatuteekamu data gino mikutu gimanyi okujja. God bless you so much. Abatuteekamu data mwebale nnyo. Abalala batya 666 kale mwebale nnyo abateekamu data tukozesa GB 40 buli wiki. Buli week we use 40 GBs. By the way, chijireta expenditure eyo per week. Nti tukola last chance almost stretching for 1 hour and a half. Then netukola yemisana class. Nayo stretching. The other time we used to do amateka. Nagoniga stretching. No gatako recordings, no gatako responding to messages, no gatako. Tuba tusulako nga responding ku messages, ku questions. Ebikutu jiringanga ebikaso. Ebimu bya downloadinga mwe mumanyi okudduka n'ogamba MBs naye tuba tulina we tuddukira. Tulina busajja we tuteeka. Nolecho tulina tuteeka busajja budduka. Therefore, please any support, you are welcome. God bless you so much. Mwena abadde bayimiridde about 10 to 15 people abayimiridde naffe. Baleka tubawo olunyiriri obwedda lwe tuloonya. Nsumba tuli kugala buwunzika obadde buwunzika. Kwa buwunzika. Obadde webaza 10 to 15 people. Anti obawo olunyiriri. Wamakamba sabire muve wano. Bikola by'abatume 14 olunyiriri lwa 23 olunyiriri obwedda lwonoonya olugamba nti Paul and Barnabas appointed the elders for them in each church, and with prayer and fasting committed them to the Lord, in whom they had put their trust. In prayer and fasting he committed. Abasitume tebasiba ko nga tewali kyeba. Nga tewali nsonga. Nga tewali nsonga. Nga tewali assignment nga tewali.
So mukama omuyiza w'ebintu byonna tukwebaza olw'ekisa ky'otuwadde okwogera ebigambo bino n'obuvumu newankubadde ekyo tekitegeeza nti ebitiisa tebiriiwo weebiri naye tukwebaza olw'omwoyo gw'owadde abasajja n'abakazi baalitiiriridde ne bagamba bannannengera ku mukutu bwe banandaba gye nsabira bwe banannengera naye mukama tukwebaza olw'obuvumu obwo olw'obwenyi obwo lw'oyogerako n'ogamba nti ogolokose ejje eri abasajja abalina ebyenyi ebiringanga ebikomo mukama kyenvudde nsaba obugabirizi bwo mukama waleme okuba ekintu kyonna ekigenda okutusirisa waleme okuba ekintu kyonna ekigenda otugaana okwogera amazima nga bwe galina okwogerebwa muyiza w'ebintu byonna tetuleeseeyo kitabo ky'abasamize wabula tuleese bayibuli gye tubikkudde lunyiriri na buli awakana anaawakanya lunyiriri ng'agamba luno mwalusomye bulala naye luno lutegeeza bwe luti kabaka w'abakabaka tusabye omukisa gwo eri buli musajja na buli mukazi gweyongere okwezingulula eri obulamu bwabwe bakirabemu omukisa mu linnya erya mukama waffe yesu tukwebazizza erinnya lyo liweebwe ekitiibwa mu kristo yesu. Amen. God bless you so much. Olunaku lw'enkya tugenda kukola samale ey'abapentekooti tugibaveeko ey'abapentekooti oba tugiyite mu bibuuzo tugiyite mu bibuuzo bye muzze mutubuuza naddala mu angles muwaddemu angles ezibaddemu critical questions nga ebiweebwayo ng'ebiweebwayo 666 ekisa n'amateeka amateeka n'ekisa tuyinza obutakiddamu tugenda kusamalizinga biweebwayo ne 666 actually eschatology oyo yalimu ebintu then akaddeyo kafikkawo tusomeseeko ku accountability in church ku biweebwayo kwe tujja okyogerera so olunaku lw'ekya tugenda kisamalizinga ebibuuzo byonna bye mubuuzizza ku nsolo tugenda biddamu naffe ate tujja kulekayo ebibuuzo bye muli tubuuliza bannaffe bannaffe so ku biweebwayo enkya tugenda kukola samale point ku point temujja kuba kunnyonnyola nnyo tugenda kuwa busamalizi tube nga tukikubyeko omusumaali then awo tujja kugenda ku bapodo baprotestant abaprotestant balina ensonga zaabwe abo abantu tesaagala tubayiteko buyisi tetujja bayitako tugenda kulaba abaprotestant bajja tunyigira kyogaffe temukyatubala ku mubiri gwa kristo balungi nnyo tugenda batuukako tujja kitereezaamuko mu linnya lya mukama waffe yesu saba twamaze okusaba mukama abawenye nnyini ddala omukisa